Akaongezi kolu na kulegulo Papa Francis Xavier wokubiri yakalangiride munsiyo nakabereka kusabira lutalo luli mukuinda wakati wa mwanga Russia ne Ukraine olumaze banga ngaluinda ne lutwalo bulamu gwa basalumanya banji. Kusabira olutalo luno okutongole wano mu Uganda kubadde ku lutikke Lubaga nga kukulemeddwamu ombaka Papa mu Uganda Popo Nuncio Luigi Bianco nga yambibwako Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere, Ssaabasumba Augustin Kasujja, Kyansala w'essaza lye Kampala Father Pius Malesse Ntumbwe era nga kwetabiddwamu bannaddiini, ababaka bamuwanga amalala wamu n'abantu abalala bangi. Bw'abadde abuulirira ombaka Papa mu Uganda Popo Nuncio Luigi Bianco asabye amawanga agali mu kulwanagana wamu n'agagawagira olutalo okugenda mu maaso okukikomya. Nti kuno kwe kusaba kwa Papa kubanga lutirimbudde obulamu bw'abantu bangi. The news of the displaced person, of people fleeing, of people killed, people wounded, and so many soldiers fallen on both sides is news of death. We ask the Lord of life to deliver us from this death of war. Ono era asabye abakkiriza okwongera okunnyikira mu kukkiriza kwabwe nga bakola ebirungi eri abalala kubanga kuno kwe kwagala kwa Katonda. Name Jesus means Savior. He will be great, called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David. Ssaabasumba Paul Ssemwogerere mu kwogera kwe naye avumiridde ebikolwa eby'okuttingana ebigenda mu maaso mu ggwanga lya Ukraine n'awanjagira abantu ba Katonda okusaba ennyo entalo zikome ng'essala bagiyisa mu nnyaffe bikira Maria. Etutta bannaffe tusobya kwonoona batwetaaga ekisa kya Katonda naffe eryemuntu nebitta bannaffe tamu bannaffe kunsi kuno bekuba mutima bagire ne bannaffe ate bakali bukambwe abatemu abo basobola okwekuba mu mutima yo entalo olw'okubeera n'okusula ng'abaana bakatonda. Misange weddi wabaddewo okusaba essaala eyawamu eri olutalo lwa Russia ne Ukraine ng'essaala eno ekulembeddwamu Popo Luigi Bianco ng'ebadde ewanjagira omutonzi okukomya byonna ebigenda mu maaso mu ddwaniro. Mu ngeri emu abakristo mu kigo ky'ekasala mu ssaza ly'ekereziya katolika erya Kasana Luweero bakuŋŋaanya okwetaba mu misa y'okujaguza olw'ekigo ekyo okuweza emyaka 75 kasookedde ekitongozebwa. Mu misa eno omutukuvu Papa Francis aweereza obubaka obw'okusabira olutalo oluli wakati wa Russia ne Ukraine bw'atyo n'asaba abakkiriza okuwaayo akadde basabire emirembe okubukala mu ggwanga lya Ukraine mu kiseera kino eritaguddwataguddwa olutalo era obubaka buno abutiise Kadino Anthony Kyambanda atwala ekereziya katolika mu ggwanga lya Rwanda. Kusabira Russia ne Ukraine abali mu ntalo abakulu omanyi entalo omanyi omuwendo gw'emirembe tujjukire bannaffe abali mu ntalo. Ate ye Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Bishop Paul Ssemwogerere asinzidde mu misa eno n'agatta eddoboozi ly'okungubagira abadde Sipiika wa Paalamenti Jacob Oulanyah bw'atyo n'asaba abazze mu kifo kya Sipiika n'omumyuka we okukulembeza ensonga ezikwata ku bannayuganda. Abeere mukulembeze omulungi anaawuliriza obulungi nga alamula banne mu kutambulira obulungi eggwanga lyaffe nga twagalana ate nga tunywera obulungi mu ddembe. Ate y'Oweekitiibwa Dr. Jesse Muyingo nga ye minisita omubeezi ebyenjigiriza ebya waggulu era nga yatuusiza obubaka bw'omukulembeze w'eggwanga atendereza omulimu amatendo ogukoleddwa ekigo ky'e Kasaala nga gwongera okugatta ku nkulaakulana y'eggwanga. Kasaala azadde kalidinaali mulamba kitone ekyo bannange abasaserdoti b'abantu bayitirivu obungi bava Kasaala. Ku mukolo guno abakristo abasoba mu 13 bafunye sakalamento erya Confirmancio. Ronald Kitanda, BBS Telefina, Gambuze.